آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. olunaku lwajjo twalabye Allah subhanahu wa ta'ala atubuulidde okuva ku luli yatuseetingira ensi eno n'eggulu yalikola n'atuteeramu ebyomugaso ebitugazanga ku abantu n'ebitonde ebirala ku nsi seetingako ebyako ebyokulya, amazzi, ebibira, enkuba, n'atuseetingira mu bbanga enjuba, omwezi, emunyenye, gaasezi ez'enjawulo eziri mu bbanga awo bye tujja okufa nga tutegedde ebyo ati tugenda kubitegeera bazzukulu baffe bye bali bitegeera, ate nabo bajja kufa nga balina bye batategedde mu nsi. kati okujjako okugamba obugambi nti omulwadde awedde aliku oxygen ani abitegeera? shaali oxygen kyeki fe tetubimanyi. Allah agenda atulagako byatulazeeko ebitulemye okutegeera nebitulema. bwamala okwennyonnyolako bw'atyo nti nze yatonda kino na kino na kino nga mbikola bibagase, nze omulamu ogwange nfunira wamu mmwe bwe kubeera nti muntegeera. temugenda kundabako physically, teri ajja kundaba naliiso. obwongo bwammwe, amagezi gammwe n'amaanyi g'okulaba gwammwe tegasobola kundaba. ndi munene, wabula mulintegeerera ku byenkola. osobola okumanya omuntu nti mugagga wadde tomulabangako okusinziira ku byowulira bamwogerako byakola ki byayina. naye Allah waatulaga obunene bwe nti nakola eggulu n'ensi fi 6 ayyaami, mu nnaku 6. obwongo bwo tebusobola kukitegeera, omala gakkiriza n'ogaa nti munene w'amaanyi. Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti abatanzikirize batunuulire emabega. bwe nakola aba Aadin, bwe nakola aba Thamud, nazikiriza majorite, minority abaali abatono ne mbawonya kubanga be baali abakkiriza. n'atulaga the ultimate abode, enkomerero. byawunzika bitya abataali bakkiriza? twakirabye nti bagenda kutuusibwa awali omuliro beeyogereko nga bwe batali bamativu mu kugenda mu muliro. Allah ayogeze ebiyungo byabwe. twagamba ekiyungo kinakyo ekigenda okwogera. Allah agamba bwati aya 20 surat Fussilat, hatta idha ma ja'uha, twagambye okutuusa bwe bali batuusiza ddala we guli. shahida alaihim sam'uhum, amatu gaabwe gagenda kubawaako obujulizi nti Allah tabali azaamanyiza. wa absaruhum, n'amaaso gaabwe gawa obujulizi ti amaaso Allah yagabawa. temwagakozesa nga bwe mwali muteeka gakozesa emyaka 8. amatu Allah yagabawa, temwagakozesa nga bwe mwali muteeka gakozesa emyaka 8. Allah yabawa ennimi. ezo ennimi twagambye Allah mu surati Yasin yagamba alyawma nakhtimu ala afwahihim, olwaleero atali mu mativu ku nsalawo yaffe nga tumusalidde okugenda mu muliro ng'awulira alimu akemulugunya, tugenda kusiba emimwa gyammwe. watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum, tugenda kusiba emimwa gyammwe. Allah asobola okusiba omuntu omumwa nga kweguli, naye nga tekukyasobola kukola. watukallimuna aidihim,
tulagire emikono gye giba gyogera naffe watashhadu ebigere n'amagulu bijulire olyoka owulira emimwa nga gisibiddwa amatu ebigere bwe bijulira nga emikono bwe gyogedde amazima ku muntu oyo. Allah wanaagamba nti ate si ebyo byokka amatu gagenda kuwa obujulizi ku muntu atali mumativu n'ensalawo ya Allah. Amaaso gagenda kuwa obujulizi nti Allah kyalamuddeko emazima era wakulagidde okugenda woosaana. Wajuluduhum ne sikini zaabwe ensusu zaabwe bimakanu yamaluun nga byonna biwa obujulizi kwebyo abantu bye bakola nti mu butuufu basaanidde kugenda mu muliro nga Allah walamu. Allah yatugamba tukozese ebiyongomero bye yabituwa bibye si byaffe amaana tulina okubikozesa nga ye mukama waffe bwakola ki yagamba alam naj'al lahu aynaini. Omuntu oyo atakozesezza amaaso nga bwe gateekwa kukozesebwa si ffe twamuwa amaaso abiri. Amaaso go gayinako obuyinza teri yatagayinanga ku nsi kuno ayina emyaka 6 nga tayawula musajja na mukazi terabanga mbuzi nte nkoko bwe bifaanana naye nga ayina emyaka 6 gyali bataliyo bwewamuwaki okuwa amaaso abiri agalaba ekiro n'emisana munzikiza n'obudde nga butuufu ogakozesezza ati nti okuba dansi okwezimula kiki nti ya rabbi omwana akuba dansi. Allah agamba nti ensusu zaffe amaaso gaffe ebiyungo byaffe bigenda tuwaako obujulizi nti omusajja oyo yatawazanga buli swala n'asaala amatu gakiraba amaaso galaba n'olususu lwalaba. Oyo tasaalangako bukyatumwa linnya amatu tegalabanga ku wuzuyo amaaso tegalabanga ku wuzuyo. Awulira bwe bakakutemanga gwe Saara naye olwo amanya agabuzaabuza ligwe eno mu ddiini eno n'eno buli womukwatira abaayo ye Saara Nalumansi. Oli musiraamu toli musiraamu bonna bakatuuma oyo akola nga RCM enaajayo nenaajayo buli womukwatira abaawo gwa nti nze Moses oli musiraamu ino giri nino giri naye nalowooza nti bamuleeta wano ku nsi kuwangala kulya kunywa kufwa ng'Abarabu baalinga balowooza nti ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa addaha. Bo baalinga balowooza nti obulamu bwaffe obw'ensi kulya kunywa kuzaala abaana baffe ne bajja ffe ne tugenda wa ma yuhlikuna illa addaha. Tewali kintu lyakujjako myaka bwe giggwako omuntu ng'agenda ebyokubalibwa teri si bwe kiri. Allah agambye nti ensusu zaffe sikini zaffe zetutawaaza zitunaaba janaba. Janaba mugimanyi basiraamu temwaka kunaaba janaba musala ne janaba ku subuhi ate bwe tutayibagamba naye anaabibabuulira. Ibrahim abantu tebanaaba janaba abatanaaba janaba mwonge kumikono janaba abakazi baffe tebaginaaba batya amazzi obudde buba bukola ki Sha Yusuf si bwe kiri aga nti kanindeko saawa nga 4 we naasaalira ebintu si byakweyagalira mwenno mwesiimye ababeeraku wano ku kibuga naye omuntu ayinza okuba emyanzi n'anaaba janaba nga yo ng'agitegedde janaba kyeki ogenza nekibuuza nga te musajja mukulu. Janaba kitegeeza ki nti singa omusajja olabagana ne mukyala wo oteekwa okunaaba omubiri gwonna enaaba ensiraamu newankubadde weebase onaabi mubiri gwonna ogunaabe gutukule
si sharutu nti oteeka okunaaba ne sabbuuni, si sharutu nti oteeka okunaabisa akadomola. Manyi wana Abaganda bamanyi ebintu ebimu babikopakukopi nti oteeka okunaabisa akadomola nga bwowu. Nabbi yanaabanga ne mukyala we nga banaabira mu bbaafu babiri nga bona bajjanabu. Kisoboka ali takiwulirangako era nti kimanyi tokimanyi. Ng'onaayola amazzi n'onaayola ng'era Abaganda bwe babeera. Nkiki ekigaana okunaabisa ebbaafu? Nebuuzi osobola okugifunira mu bbaafu. Anti okulamula kw'amazzi kuliseeka. Ate gatya okugakwatamu nozaamu. Lwaki? Kakati nkubuuza. Gaba gamaze okwo. Ani yagamba? Kati bw'onaabisa akadomola togakwatamu? Togakwatamu weeyira bweyizi. Kakati nawuzu ng'onaabisa akadomola naye bw'otagakwatemu. Mbadde ngamba g'ogenda okuteeka ku mukono guno omala gakwata mukono. Si bwesiba oba okukumula bufukumuzo. Okukwata amazzi tekitta amazzi. Eyo fikiri waffe twabisomamu bwedda. Era gwe mbadde ssebo nnyimiriddeko. Era nange kwindi. Ne batugamba nti ghassulul yadayni, sooka onaaze emikono gyombiriri qabla idkhalihima al inaa, nga tonnaba kugiyingiza mu bbaafu. Inaa kiki? Bakiyita kyombo. Abaganda botamanyi obufaanano lwaki. Twakiyitanga kyombo. Ekiki ekyombo kitegeeza nti wasomanga Oluganda lwotamanyi kyombo ky'ebbaafu. Sooka onaabe emikono eno ebiri ebweru gira ebbaafu yo obunzike onaabire kabla idkhali, nga tonnaba kugiyozesa mazzi. Ginaabire ebbali. Luganda lwe lwakubuzaabuza singa ina abagiyita bbaafu wali otegedde bulungi, naye bakiyita ekyombo Oluganda oluzito. Ibrahimu mwemusomesa Oluganda kyombo kyeki? Ate bbaafu zinzimia kitegeeza. Omanyi ebigambo by'Oluwarabu biringa bya Luzungu. Bw'otobifuulula bulungi, fuutu bigere, boolo mupiira. Naye toyinza kugamba nti emmotoka yabise fuutuboolo yadde nga birina bisisinkana ndi mupiira. Kaakati zinzimia almiyah kitegeeza ki? Amazzi. Zim kitegeeza ki? Ekkuŋŋaaniro. Kyobulaba mwana wali we yasiita baga nti zim kitegeeza ki? Mukuŋŋaane amazzi galeke ekkulukuta togayita zamzamu. Kakati zinzimya kitegeeza etterekero ly'amazzi. N'eccupa esobola okuba zinzimya. Zinzimya kibaga kitegeeza ki? Twali tumanyiza byuma. Omanyi omuntu agenda n'akola looko ku kintu n'aga nti ekyo ekitali kakati zikyaliwo ez'ebyuma temutawaaze. Kati zinzimya ke kadomola. Tetukyazogerako gwazaggwawo. Emikalabanda olwokuba twalinga mu mikalabanda tulemere ku kigambo mikalabanda nga tutegeeza sapatu. Ebintu bikula. Okay. Nkimanyi temukimanyi ensonga lwaki nkyogera. Kubanga nange naliko nga mmwe era nga neewuunyanga mmwe nti kasita onaaba emikono gy'ebbali ne gitukula kola otya? Yoola amazzi go onaabe. Kubanga era ne bw'obeera ofuna wuzu ng'otawazisa akadomola, amazzi ero ojja gasooka okugateeka mu mukono guno ogutukudde, ogateeke ku mukono muki ng'omulala gaba gonoonese. Kale tusobola okunaabira ejjanaba mu bbaafu, tusobola okunaabira ejjanaba ne tunaabisa akadomola. Mwana wattu bw'oba nga tusobodde okufuna mazzi, wa in kuntum junuban fattahharu. Aya egamba nti bwe mubeera muyina ejjanaba munaabe mutukule. Then oyinza okuba ndi mulwadde, in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaiz aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Agamba ki oli mulwadde oba oyina safaari kwoli, tuyinza okubeera wamenyese
ddala mu butuufu nga mazzi oba omusujja gufuluma tojja kusobola mazzi ogatidde tewali dokita ajja kugamba wabula gwe omubiri gwe gwegukubulya nti nze sisobola kati mazzi ogenda kukola otya tosaala ojja kusaala mashallah osadde otya funa ebaafu oba ekipapula oba akaveera teekamu enfuufu oba omusenyu kasebera tayiba nga nnyonjo togiyodde wali kinaabiro togirodde wali ekiraalo kyante obakulukutira omusulo baasi famsahu biwujuhikum wa aidikum enfuufu yennungi wetukuze nayo naye bakola batya katulina enfuufu buli osahabi omu bambi bagenda ku lutalo aye oyakkiriye enfuufu n'afuna janaba ng'ate alina ebiwundu n'anaaba n'abuuza bannange nkoze ntya nyina obwetaavu bw'okunaaba naye ate nyina ebiwundu ne bamugamba akole ki anaabe bwe baddayo naafa ayanikka no oba mwina obulwadde obutasobola si kwevulugamu ate ng'embizzi nogira bwoti obyonna neekuuna busiramu bwangu tukola tutya dira ebaafu yo kubako emikono ebiri yonna sijja emitta nedda eri ibada gairu makulati lmana tawqifi ibada tawqifiya tetusobola giteekamu sayansi wa birowoozo byaffe n'amagezi tetugitegera allah yamanyi kubako bwomala okukubako okola otya okunkumule oleke kwesiiga bifuufu maaso wenna kulabika ng'ali mu kizibu olukuba lumu osiige mu feesi yo bwomala osiige ki emikono gyo abamanyi bagamba omukono gukomawa mu kisekeseke wano wetusibira essaawa kubanga allah bwe yali agamba asaariku wasaarika faqtau aidiyakum mubatemeko emikono gyabwe batemerawa enjigiriza etajja kutawaanya olukuba lumu siimula mu feesi feesi etandikirawa feesi eva olusalosalo lwa feesi eyawula nanviiri olukalu wana wakalu wano watali nviiri buli nviiri we ziyita eyo fe tugiyita ki feesi obugazi eva ku namulagayi w'okutu paka ku namulagayi w'okuti okuki namulagayi we wano webasiba wabeera bu necklace obulagaya then neba waggulu muki bweba olina ekiwalaata weepimira era nogaa nti opima ku byabanno baganda bo nogaa nti baganda bange abatalina kiwalaata batandikira wano muli oba okimanyi nti kati ekiwalaata ekyayi kuba waliwo abalina ekiwalaata nga kigazi nnyo naye era omutwe kinyozi yabaagula bawaayi wakati wano kinyozi atera okuyita wano kika wansi paka wa ila asfali addaka nwansi wakale apimira ku bakadde babalala n'afuna ekyenyi kyekituufu kakati awo tutera okukolera ensobi n'abafuna wuzu n'amazzi feesi tebagimalaayo olaba omusajja mukulu afuna wuzu ngaawanuuka wano buluwati eno yonna n'atafaayo nga bwe tubikola mu wuzu yaffe mu feesi mu ey'amazzi neyatayammamu teyammamu eri very easy wagudde kabenje pikipiki yakukubye okugulu kukuluma oba owulira obulamu bwo gwe tosobola janaba ogifunye kandi sina akasobola mazzi gakumakya nze sigasobola enfuufu yaye mugiteekawo mukadomola mukaveera era kumakyako kuba enfuufu yo naye osooka kunaaba ebiyungo ebirabika nti bikyafu ebyo binaabe n'amazzi bwe kiba kisoozi then okole tayammamu obusiraamu bwangu nnyo yuridu llahu bikum allah abaagaliza bwangu wala yuridu bikum tabaagaliza ate teri apima tewali dokita agamba nti opimisa kino obulamu bwo bwe bukubulya nti sijja kusobola mazzi yadde weegali naye nze sigasobola naye kati omulembe gwajja oyinza okukasuza mu kino mu flasika eyo nyengeteyo olwokuba nti mmanyi ebintu bibatawaanya mwe temumanyi nti ne mubaafu banaabiramu bakola batya okay
naye ekyo alhamdulillah tukitegedde. Allah agambye nti ensusu zaffe ensusu twagalize zirina fiiringi. Mu jahannama ensusu zigenda kukola nnyo, era Allah agamba nti kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuku al'adhab. Nti buli lunaku tulabanga ng'omubiri guyidde nnyo gufumye gukakanyadde tegukyasobola kutwala bulungi bulumi nga tukyusa eyo sikini nga eri waliwo abakola gugwa sikini, abasawo badokita bamalayika abakola kugwa sikini nti sikini yono sikini zino zitakyakola bulungi eziri expired mugende wali babatekeko endala nga bajjako guno ekiyuvu ngaekyomusota ekyo nga bakisuula eri mu wayiru mu lusenyi gye bakisanga ate ne bakinywanga obuugi ate oluvannyuma ne bakasa akasikini akalala ku mubiri. Lwaki? liyadhuku kati olwokuba nti naaru llahi lmuqada allati tataliu ala al-afida. Al-afida kyeki emitima. Omutima guno Allah yagwesibako nnyo nti omuliro guno twagala kukuyingire, Allah yagukuma ng'ayagala gutuuke ku mutima. Omutima gwe gulimu okutegera otegeere nti kyekyo ngufunye message received. Kale waliwo bamalayika abagenda balambula okulaba sikini ezitakyakola bulungi babateekeko sikini empya ng'engatto yo bw'ogiraba nti kakati tekyayita mu bantu bagende bagikuweko ki eddagala erabike nti esobola okugenda ku mbaga. Obuzibu bugenda kujja bwe buti, ensusu zoogedde, amaaso googedde, naki n'amatu. Waqalu lijuludihim, oluvannyuma bagenda kubaddiza emimwa gyabwe nga balinga babategeeza nti mubadde mugambayo ki oluvannyuma lw'okuwulira message ng'eva mu biyungo byammwe. Wallahi bigenda kubabula bye baddamu, wabula bagenda kunyiigira ensusu zaabwe. Edda twalinanga nga tukyali bato ffe tetwayambalanga ngatto nga tuddayo tusoma ngatto tuziraba ebiseera bino batica be baaberangamu, ate batica bambala engatto nga bamu tawuni eri ewaffe mu byalo gye twasomeranga bambala lugabire ate zaalinga nnene nga si ennyanga okuggwerera oba mwazirabako nga tica mumpi no yabira ku lugabire waggulu akisomesezaamu nno P7 n'agimalako bukuwa bwakoonamu. Kakati abaana betwatambula ina mukwano gwaye twatambulanga naye yekonera waawo mukona nga wakawulongojja waliwo nga luguudo sirunakwabukola. Naye bwe yakona akagereke yanyiika nnyo okulaba nga olwala lukoze eki luvuddemu. Kakati bwe yajjako tuli bato, bwe yajjako eddiba bwanaga nti kekanamanya kekanamanya katayina ngatto talina kikani n'akatambuzanga bw'ayagala kekanamanya azifu nti keketomezza naye nga kekanamanya ani alumwa. Kakali na bano bagenda ebigambo bigenda babula nga tebakyalina kyekwaso. Waqalu lijuludihim, bagambe sikini zaabwe mwe munaamanya nga mulaba tugenda muli ate ne mwogera mutyo balowooza nti sikini zigenda kwogera ebyobufere olw'okuba ziraba gye zikola ki gye ziraga, naye zo zoogedde mazima wadde nga zigenda wadde muliro. alimaga nti tugende tugaa sikini tunaayitawo mwe munaamanya kasita mwe mugenda mu muliro. Sikini yeneemanya oba gwe onoomanya? Sikini tolina buzibu. Tattali ala al-afida, omuliro guno message bagitwala ku mutima gwo. Kati bagenda kugaba ensusu zaabwe. Lima shahidtum alaina, lwaki mutuwaddeko obujulizi obutuluma ate nga mulaba tugenda mu muliro? Mwe munaamanya. Amatu googedde mazima nga kadde gasobola okufera Allah, amaaso googedde mazima obadde gakusobola, ne sikini zoogedde mazima. Kale kati message bagijjeeyo eri bamalayika babuuza mugamba ki? Ti ati tina kyakwogera wabula amaaso ge ganaamanya ne sikini kasita nabyo biraga gitulaga. Enjogera y'ekitogole ekyo bwe yali ng'eyaffe. Qaalu ebiyungo bigenda kwogera
bye bavunaana okwogera amazima bibagambye mutunenyeza bwereere antakana Allah anutku kitegeeza ki okwatula okwogera wama yantiqu anil hawa in huwa illa okwogera okwogera bigenda kubaddamu ebiyungo amaaso sikini amatu byonna nga abananyinibyo babivunaana okuwa obujulizi obutuufu bigambye nti bajjamaa antakana Allah yatwatuza yalagidde Allah alimbibwa talimbibwa alladhi antaka kulla shay'in oyo ayatuza buli kintu ekitegeeza buli kintu kisobola okwogera buli kyomanyi ekiri ku nsi kisobola okwogera kubanga ebiyungo bino bigambye alladhi antaka kulla shay'in olaba n'ebinyonyi byogera ensanafu yayogera ani yagiwulira Suleimani yawulira eddoboozi ly'ensanafu fatabasama dahikan yamwenya n'atulika n'aseka min qawliha qawuli kyeki yawulira ekigambo ky'ensanafu ng'ensanafu erabula zinne waazo abange mwetekule Suleimani la yahtimannakum Suleimani wajunuduhu wahum la yashkurun Suleimani n'abajege bajja bawalabuka naye tebabatomera ne babalinnya bambi nga tebategedde nti nammwe muli wano Suleimani yayogera ne hudhud kyali kiki kinyonyi subhanallah ulimna mantiqa at-tayr batuyigiriza amaloboozi n'okwogera kw'ebinyonyi era Allah n'abagamba i'malu ala Dawuda shukra abafamire ya Dawuda mukoleeyo kashukra Allah yabawa kyataaba abalala ebinyonyi Suleimani Dawuda yatenderezanga n'ensozi ng'amanya amaloboozi gaazo n'ebinyonyi kakati Allah agamba nti mutunenya nga ebiyungu okubawako obujulizi ng'ate betulumiriza bituufu naye bannange singa atwogeza abadde malayika oba muntu oba kitonde kirala twalipalapalanyiza naye antakana Allah yatugambye mwogere ewa Allah balimbirawo alladhi antaka kulla shay Allah ayogeza buli kintu kyonna fe tuba kulimba Allah yaliragidde ekirala nekyogera amazima waliwo kyasobola okulagira nekyogera amazima olulimi lulimbye lwo lulimbye gwe mulimu gwalo olulimi lulima buli kyerusanze khairihi wa sharri Allah asobola okukola ekyewuunyisa n'ayogeza ebifo bye ebyensonyi oba okyali kalebule bismillah kati gwoba oyogera Sheikh Abdallah n'alyoka afukumula irimu ngaali ku kompyuta nga lumansi gyoweeriyakamata abange olinda bwina asembayo agambye antaka kulla shay fe tuba kulimba yalyogezeza bano ba Abdallah bajoweriya bakamyati irimu yakamyati oyinza giwakanya mumaleka leka temutinkula Allah alladhi antaka kulla shay'in ayogeza buli kyoyagadde ebyo mubyagala byabajoweriya wahuwa khalaqakum mukakase nti Allah atwogeza gye yabatonda abamanya akawomvu n'akaka yabatonda kuva ddi awala marra mulundi ogwasookera ddala mulundi kyogwasooka Allah atutonze emirundi mingi era yeewuunya omuntu wallahi n'agamba kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi agamba omuntu musiru wa kikaki oyinza otya okutuukawo ne weejabaata nga tewaliiwo nekuwa obulamu aye nenkugjawo ate kukomezaawo mu 1800 twaliwo mu 2000 weetuli mu 2010 tunaabaawo kyokka ate mu 10,000 eyo gizijja ate tujja kkomo kakati nze akukyusa nenkuzino nenkuzeri nze kulinako obuyinza nakugamba nti okumanya Allah atwagala fe abali wano ate twaliyagala
Sseruganda Ibrahim omanye bya sayansi gwe neekwasa bw'oba onimbye ngoba olimbye umma bwiba bya Luganda Ibrahim waali bwiba bya motoka Haruna waali bwiba bya redio Haji Kaweesi mwe namba ina bwiba bya Busuudi Sheikh waali eby'emyaka emingi Haji Ishaq experience mwe namba ina so n'olwo neewuunya nenga nti Allah ng'atwagala batugamba nti omusajja afulumya amaggi nga alhayawanati almanawiya amaggi gaba emitwalo emeka agavuganya okugenda ku ggiri amaanyi miliyoni meka Ibrahim abawulama naye kyakaweesa sisobola kikakasa nga tuverifayinze kituufu akikaweesa okiseewo gwe kubali ku bya rediyo kuba buli omu muyina sekita mwali kaakati eggi ey'omusajja abantu baganda bo miliyoni 5 letas asumi nti akikaweesa kyagamiro kale katugiyite miliyoni emu miliyoni 5 kaba kasikalamba waliyo ensi ezirimu abantu miliyoni 10 kaakati miliyoni 5 zaagala eggi lya maama baagalako ogu asooka kati baganda bwe bazze miliyoni 5 baagala kujja ku nsi kuno miliyoni 5 obuntu buli bufaanagananga obuyamba bw'omu mazzi babita bukulwe obubeera mu mazzi bukulwe bulinga obuti bw'ebibiriti nga buli miliyoni 5 baagalako akatyako yeggwe baganda bo bonna abasigadde babateeka mu kirabiro ne babatawaaza bafudde mwajjira mu kuvuganya naye otuuse wano olowooza wali omu miliyoni 5 wayitamu Allah kyokulaba obulamu bwaffe okuva mu ntandikwa yaabwo bwakuvuganya era ne bwojja wano ku nsi kuvuganya ne kwakhira kuvuganya walidhalika falyatanafaz olwokuba n'ensi gye yaffe yali yakuvuganya ate bonna buli omu afaana yekka kati singa baatuwamu omulala mugwe ne bataleeta ku omujeebu oba oliawo oli eyafayo yalibaddemu akatya Allah neraba eyajja wano bozimbye abeddene muganda wa Abdallah n'atajja ne bwe bakugamba nti baganda baabo batuuma amanya emitwalo olugijjawo naye batuumako gwe Kaweesa Sulaiman gwe wangudde nojja kuno era nojja nakuvuganya ebintu byaffe byonna kuvuganya enzija yaffe kuvuganya obulamu bwaffe kuvuganya ejja nakuvuganya Allah n'akuleeta kuno yeewuunya nti oyinza atya obutandabawo nga nakutambuza kujja wala wulira n'ebiyungo bikulumiriza nti Allah y'oyo atwogeza ayatuza buli kyaba ayagadde buli wahuwa khalakakum awwala marra ye yabatonda entonda eyasooka oba eri erimu okuvuganya oba eri eya Adamu wa ilaihi turjaun ate yabakakasa nti gyali gye mujja okukola ki tukyogera bulijjo nti inna lillahi naye mwakikwatanga mubala mukyogera naye temukifumiitiriza kikyekiri mu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wategedde nti ilaihi rajiun ogenda kugenda naki okitegedde nti twava eri Allah yatuleeta wano okukola ki kulya tugenda tumugaye nti nze nalyabwebiti ndyabwebyo byannema kyekyatuleeta wano nga Allah atwewu ebisolo yabireetera nabbi waliwo nabbi ali mu bisolo enkoko ebinyonyi ebyennyanja mmwe mwaleetera Allah okuleeta constitution musobole okuwangala ku nsi nga muli mirembe n'ebitonde ebirala bwe munaategeera Allah bijja kuwangala mirembe nammwe kati bw'oba omutegedde oyinza otya okwogera inna lillahi nti twava eri Allah wa inna ilaihi rajiun eri Allah gye tugenda okudda ogenze naki kiki kyotutte oteeka okuba nga ekigambo ekyo mu butono bwakyo ova wekiri ate osesetukeko ogende mu maaso ogambe nti ŋŋenda naki bwe mba nkikakasizza nti gyenzira munnange wuuno afudde tumuzaayo atutte ki
amataka alese wano bagala ne bagamba nti omusajja alina square mile ebeera muyika mumeka Ibrahim kakameka alese square mile nolaganika abantu abakobye ku mataka ataddewo ente abirese abadde ne puso 40 baasi 43 wallahi talina kyatudde kujjako keesi engalo zonna bazigize bwe bati mustaqiman temuli koini eno bali bannaffe ne bamala n'obudde ne bamwambaza essuuti eyo erina mugaso ki ate engatto essaawa ettaayi mbwanekedde atuuke eri Allah nga ayambadde bulungi abaana bano abagezi abeerira capati zaabwe ne bagamba mukisimuleeyo keesi tuggyemu engoye tuli ku basiru obukadde 3 babutaddemu ne bejjerayo keesi yaabwe ekiro mayiti yammwe ne bagirekaawo nga bweteekwa okubeera ne bakunta nabyo bulaba muvubuka kubeera n'amakooti akatadde ku kibegabega mu Kampala alatta yakampula abafuube 7 mumubuuze ne kooti mu bupyanga ya mitwalo 10 ndireete 2 zitumbuluza ziba tezinyirira tulero zigula wali kayongo alyo bwe mba nagula kayongo yalamuza nsimanyi kulamuza oba yamayite kye betutwala oyinza okulaba ekooti muvubuka ataddeko nga nnya ziri ku kibegabega nomukandi yammeka nti 3 kinkwagumu kitundu yongerako gwongera 3 ntireeto kati yasalwaki yezigudde mufuwe ne bagabana ne muno natwala yekasano natwala yegina engatte mpya olina kikubuuza layisi babambula bulijjo keesi ya miliyoni 7 zonna bawuluna zaaki egenda kukolayo ki abasiraamu ne bwoba mugagganga ng'owali olabe bakingi Fahad be baziika ne bagaa nti famire eyo ngagga mu nsi munna tuteekako buteesika ki eri teriyo bwetaavu waki ngoye 3 era mulaga nti abasiraamu ekintamye obusiraamu muziika bubi tuziika bubi eri nnyama ogwayo gwakoze eki nga bwosala enviiri ku mutwe ne bazisuula awantu oba bazitadde mu kikopo oba bazitadde mu keesi zirumwa enjala zemusala muzisuulawa wesuulira woyagala oba oli mu takisi osuula abamu baluma bawanda nampaana gyosudde gyosuula naye wano olwokuba nti Allah yawalakad karramna bani adama adamu twamuwa ekitiibwa mu bulamu bwe ne mu kufa kwe tumuwa ekitiibwa ki Allah kyeyamuwa tumuziika mu kitiibwa kye Allah agambye nti eri Allah ffenna bwe buddo oba oyagala oba tokola ki mumulowooza abaafa bonna baali baagala okufa wallahi balwanyisa obutafa ne bagendako ne mu buyindi gye batatuukanga nga balwanyisa kola ki butafa ne bamugamba nti gende egindi mu nsi gundi olwanyisa obutafa n'ateka obutitimbi bw'ensimbi alwanyisa butafa abaafa baali tebaagala kufa nabo baali baagala obulamu naye ngaobulamu bwabukoze ki buweddeko naawe ojja kulwanyisa obutafa naye kufa ye tolina bw'omulwanyisa kubanga akulaba ng'oteekateeka wano obulamu bw'ensi bujja ne butulimba n'ozimba ennyumba ng'okiise ya mwenda omubbi bw'aba asima omuwulira sikulwa nga akutuukako ki oluggi n'oteekako lwa kyuma munda ekkufulu 3 olwanyisa ki naddala ng'obadde olina ssente zo abaavu ebyo tebabinonooza n'oteekako sengenge waggulu ku kiki ku kikomera munda mulimu abwembwa n'ow'emmundu abo bonna bakusasulira olwanyisa ki olina ne dokita wakolako ki saavisi eri mu kyalo tebakola saavisi basenyesa na bikajjo tebalina kasenya mu nnyumba yadde eddagala lwalumya ekikajjo kyekisenya endagala bazirumisa mannyo
betambulaga bakutuka okuggalawo ekiro abeera ku bulinaga abala muggaleewo mwagala akasumaali kavuddemu temwaliyooko bale gye tuvudde ffenna naga nteekako ekinu n'omusekuzo ogusimbe ogukwate ki nasoma bisimillahi llazi ahyana bada mamatana kumaca baba agenda okwebaka nagamba atya bismika allahumma amuntu eri basibyewo bataddeko ekufulu basi amuntu ahya obudde bwonna nsobola okufa nsobola okuba omulamu genda mukyalo eyo waliwo olutuuka nootya n'okusula ewaka ng'oluggi bwe balunyonyaku bwe bati lugwayo kati mwebaka mutya nti olwaffe tekuli babe seeka oli mukutaasi qur'ani emutawaani nam allah agambye etya eyatuvuddeyo bwe bulamu bwetuwangaliramu kujjako mwe abaana bawangadde ensangi naye ali ate kuba abimanyi nze lumu nakyalyako omukwano gwange tudde ebbanga tetulabagana muntu wange yali wakusula nesaasula oluggi yasitula lusitule bwange nalusa ebbali konze subhanallah wano nagenda kusulawo bwabaggalawo asitula busitule nakolaki nganze okulabyeko mashallah nga tewasulike naye ye nga nomale ayina nakyeraliikirira bantu batawakala dde okgenda eri allah mubiruuza mubirabire mubyalo gye twava ffenna kujjaku mulembe ebitanda byaffe mubimanyi twasimanga ki abagagga bye balinanga bino ebyenkoba nayala ekiriri kye nekikoma eri naye nga ataddemu pasikala nagwa kuli nagulira naga alhamdulillah naye mwe mugwa ku mifaliso musulanga bannabbi ye nabbi asula n'okusula bwatyo woza ku mulembe gwa nabbi waliwo enkimukaaga basulanga ku maliba subhanallah bwe balireeta omwavu w'omulembe guno atawa zaka ne bamugerageranya n'omusajja ali ku mulembe gw'omubaka yawanga zaka bo wennyini ogenda ganswadde toyagala oli asooke mu ddiiro nga zaka yagiwanga n'akola biki ne baleeta naggagga nga oli mugagga fugge aga tiwakola na hijja sheekh nali mwavu gwe ngwena mufaliso guno nga bakwewuunya naguno gwonna ani agamba osooka okugula omufaliso ku budde obwo olitegera nti bakweta kugula mifaliso ye mumenyekera ki wama kuntum tastatiruuna ekizibu kye mwafuna mwalinga temwekweka asitar lwe lutimbe satara saturul awra kitegeeza okukola ki okubikka ekizibu kye mwalina bwe mwalinga mugenda okukola obwenzi bwammwe obubbi bwammwe nga mugenda okukola ebyambyone mwafuna obuzibu obuteebikkira amaaso mwali gazibye singa mwali mumanye nti gaali boogera amatu mwali gazibye noga amatu gano gagenda kundeetera obuzibu n'ogazibikira amaaso gano noyenda ngaozibiriza ndiki kinga totunula nti wanga amaaso gano ganindetera obuzibu gye bujja eyo enjogera yakudaala temwasobola kwekweka nga mwekweka ki okutwekweka ffe ebiyungo temwamanya nti tulyogera singa mwamanya nti tulyogera mwali twekwesi oyinza okwekweka okugulukwo waliwo hadisi egamba allah yayogerera nti watashhadu arjuluhum hadisi egamba nti ekiyungo ekigenda okwogera kisambi n'emesegi kyeyinza okuva mu kisambi kisambi kiriranye eki soko yazira otegera emesegi ntegera kwaya muzanyo yasooka kwazira